mukubire mungare samanyezi muwe chitiba kabaka wabakabaka Yesu chitiba chicho echitiba chicho namatendo kagwa mukama. Hey, we give you glory, give you glory, give you glory and honor. Mukubire mungare tubongare ngare samanyezi tumuwe chitiba oyo kabaka wabakabaka oyo katonda wafefe na wano oyo katonda kwetu sinza na kila matendo na atukirizo kuyayana kwe mitima jafe mukame tosanide kabaka wabakabaka osanide mpologoma ya yudasebo tukuwe chitiba na matendo tukugulumisa kwe katonda wamani tukugulumisa kwe katonda wechise chichi. Oh, Sunny Day, tukugulumisa kwe katondo wa amani tukuwa matendo kabaka wange twalo buyinza katonda wafe Oh, Sunny Day, we give you glory and honor. Oh, Sunny Day, you must say to us, you are cool almost since the cats on our faith. Oh, Sunny, Tony Mukubera Woko Mulangino Mulochi Tony Mukubera Woko Makarwa. Oh,
precious blood. Oh, since you were. Oh, Sani de Kabaka Wabaka Baka.
osani de paloko
sirio kusinga kawo sinza katonda Sinza,
Sikuli ba wale
Ulo Natu Sabatia, Natu Seka Wabera Wecha Ulo Natu Seneca Lutukuba Wabera Wecha Ulo Tata Wabera Wecha Ulo Wabera Wecha Ulo Lomoyo wa Mukama Kale tukumile kumukame ngale zama
mwanyezi mwimusa kate ngalezo zikubile mukama ngalezo bobo zirinanga achazi kuwade mukubile ngalezo amanyi wali wabatali na ngalo wali wabatali na mikono na yebo boli ne mikone jone ngalezo kubila kumukama ngomweba zoro ngalezo mwimuse ngalezo mugambe mukama kweba za kubila mukama ngalezo amanyi kampulira akalulu n'ebigambo by'amanyi ebiyimusa mukama ebimuwanako ng'omugamba mukama weebale engalo zange enkyasirina mugamba osalidde mukama mukama nkwebaza olw'amakya ga leero mukama nkwebaza okuba nti bwatedde waliwo abamu nga tebanzuukuse nga beebase balamu naye nkwebaza okuba nga nkyali mulamu mukama nkwebaza olw'ebikere byange mukama we thank you for this beautiful weather webaza mukama n'akalulu gamba nti mukama weebale mukama nkyali mulamu weebale mukama weebale olw'abaana baase mukama weebale olw'ettoboose mukama weebale olw'ebikere byange halleluya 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 halleluya. Owulira ky'olunaku lwa leero. Amen. Omanyi buli we tubeera mu maaso ga Mukama olina okubaako ekintu ky'owulira. Amen. Buli we tubeera mu maaso ga Mukama nga tuyingidde buziba waliwo ekintu munda mu ggwe ky'owulira. Amen. Our God is a God of miracles, signs and wonders. Kati wateekwa okuba nga waliwo akabonero munda mu ggwe. Twabeeranga awo nga bagamba engalo zinsiiwa, bagamba ogenda kufuna ssente, abalala simanyi ebinyeenya ebundi nakabisimanyi olina gw'ogenda okulaba. Kati naawe amakya ga leero njagala obereko ekintu ky'owulira, njagala obereko munda mu ggwe akabonero oga nti naye Mukama mpulira agenda kumpa ssente, mpulira nga Mukama agenda kumpisaawo. Weewaawo olinawo oyita naye buli w'ojja mu maaso ga Mukama waba walina ggwe wennyini olina okuteekawo embeera ereetera Katonda okola. Amiina. Ggwe wennyini olina okuteekawo embeera ereetera Katonda okola. Amiina. Ggwe wennyini, it starts with you. Ekyo ekireetera Katonda okukola. Waliwo gyonjuzi nabadde nshyalinga n'omuntu naŋŋamba nti bw'otunuulira eriiso lino n'otandika okufumiitiriza, kati bw'ofumiitiriza n'ogamba naye eriiso lino Mukama yakola atya, neriraba nerikira liti, akawuka ne bwe kagwako. Kati naŋŋamba nti ekyo kyokka kikumala okusabiramu essaala Katonda n'akiwulira. Kuba olwedde oba ofumiitiriza ku maanyi ga Katonda, kati awo w'otandikira essaala n'okola otya. Ajogola nti nkugamba amakya ga leero nti mulokole mu kifo ky'okumala obudde ng'onoonya abantu, noonya Katonda, abantu bajja kunoonya. Mu kifo ky'okumala obudde ng'onoonya abantu, noonya Katonda, abantu bajja kunoonya, abantu bajja kunoonya. Kona kuneba omugambe noonya Katonda, abantu bagenda kunoonya. Kona kuneba omugambe nti noonya Katonda, abantu bajja kunoonya. Bw'oteeka mu munanga amaanyi n'obeenoonyeza bagenda kugeya, agenda kuwa omutwalo agambe nti yakuwadde emitwalo kumi, ng'akuwadde omutwalo ogwo. Amen. Agenda kuwa enkumi ensi agambe nti yakuwadde akakadde, ate n'okubagamba bagambe yazze wano nga nga kugamba nga bwe kuba kufa abulako ennaku ssatu. Amen. Yabadde wano naye nga ekiri kwoli banange mumusabire busabizi. Amen. Kati gwe noonya Katonda yajja okuleeta abagenda okuwa nga tebagenda kuge.